Yeah, director Y2K representing North Pearl Music. Yeah, iranga tuli ku video shoot ya Mundongo. Video shoot yagenze bulungi. It is a 12 hour shoot or planning or program planning. Ye video ekyasoose okukolebwa mu budde oplanning bwa mu budde obutono kitegeera ne planning bwa 12 hours then ne shooting bwatera mu budde obutono kuba saawa eno twamaliriza dda ne club obudde bwa club yatuwadde ne kugwa jojo well dive nga musajja akiri wakati yennyini nga we mulaba North Pearl Music yonna kyekyo.